Aza wiki ni wazadi ya wasemesa kuna abayizi kusimuli ya kabijita kwa Islamic School of Commerce vachukude kubagenze kusimuli okudamu kusimisa abayizi ngalikuwa wabasitikali ngapa wakiliziwa kuyengira chava kuruta ulalo wiki wedi wakati wabuduja balumawane ya luna jema uliomo agamanti ya ino wenzo ulidukanya ye abuduja bar umufere ye tegese aloza ntabana wana asumiranga muholiganizm kani wakamanti ya garazi usikiliyaka Kwa yugende chigambo, chakute kakunzi. Otakanya munu, waliti ya basira mkwete mambi wajim. Okakananga ulana kanyini, watuka nukwete mbali. Nkana zina, ziwali za prezimu sivini, ulagira wakulemeze. Mbendo bendo di masako kuzingira mbunda mbilo zikonjore. Kisobe sabi zi ukuda mwa kusoma. Nga wakule mduwa mwawuzi wa prezimu kusunga zibyo kwenye na hivu fuzi. Njioje mutabazi, vijono kazi wa masaka. Shakespeare wa ibunduga. Arade sivu kumansi, mjioje bakunda. Na watu wale biyo kuina mbidi sini nabu kulemisi wubu sila mkuma simbi mbasi nkanyemu Baisa uchi kuleta bidu amu abazadi ya basumi sakune njui zombi Ezipa wakalumanyula kusonge nukule abdu jamalo Mwani haruna jemba Ala disipa kune inye miduru wabayizi kusimilino Obutata nikira ukusumu entalo zotata di Mbasila mbeka bijidaka mizandivira kegwanga Ofira abanta kumukasumbi sile vyo mbaso Chima chana kinyo Abana banga ambienti waiza kubanga 600 rukaga ababera kusomero wano abo banji tulinamu ba doctor tulinamu ba engineer tulinamu abakulembeze nganze ye mutabaza labo daba silambe chitonti ye nana tita lokole fujo ngese bali gudwa tubaja kuba kulonza lonza wakwati wagalirwe mutabaza tegeza ndi simuli ya kulwa babagalo bati bagala abazi baddemo kusomerera kusigalanga Lekuwa polisi. Omuntu bana akwatira wanonga zokola wefujjo. Okuda mokufuna ebintu ene. Okuda mokutama okutuba okusonga olugalo mu musomesa. Okuba kona chokola chonna. Mureke tumujja bana bafe batandike basobe. Se tuli tegenda kubera wenja okutandika n'ekiro. Nga kuli ebenyigize bukomansi Patrick Ziwa. Ategeza nga baso abuja bali jimba. Okudde bali disitulikiti giringi duka esebelo lino. Okumala ekiseera kino kitabuddamu ku bazadde nga bawakanya ekiteeso kino abakulu Jemba Dr. Jemba ne Mawanda Jaba okuva olunaku lw'enkya tusazeewo tebaddamu kulinnya ku ssomero lino bagamba nti wakiri essomero ligalwe Era nga n'abakulembeze basanze akaseera akazibu okubakakanya embeera n'eviddeko abakulira obusiraamu bukomansimbi okutabukira bannaabwe olw'okusibuka emisa mu lukiiko ne bategeeza nga bakooye okuswala kibi nnyo ate ffe bazokkwatirako bazokkaagirako ffe ne tweyisa mu ngeri etali eki kati mmwe abasiraamu tugenda kukomawo okuswala kati obukkakambwe bugenda okulaga mu kifo kino bakama baffe nga bwe bazze Chechigendo kutuya mokuwa TV nge mbira lebi na dako. Kazi nduga yemi okusinka na bujabalo. Nejimbo kubaka anjisa. Nze mkuli yonu chiko. Nibambo wakuna anjizwa. Okusinka ni anjui zombi. Olu Abdul Jabbar. Nolu Haruna Jemba. Tutule tukanyi. Nga mendemu. Ye Jemba kizi gandani salidwa wakule mbise. Chokaji abalo nachi wakanya kakamanti. Ekigendo kyokukola essomero lyabwe si kya buntu ate tuliredde okuyamba DEO n'abo abakulu naffe tuliredde okubayamba abaana bakole ki basome nti bayise mu bukodi obuggala essomero nga bakoze ekigambo ku bbula ssomero banga bo bennyininnyini bakimanyi headmaster waali abaddewo ng'akola ate era bakimanyi tikibaina muntu gwe bagenda kuleeta okutambuza essomero